Akalera masinzo gonna mu Buganda gabadde gasabira Ssaabasajja Kabaka okutuuka ku matikira ge ag'omulundi ogwasatu ku Kansas Victory Christian Center. Okusabira Ssaabasajja Kabaka kukulembeddwa Bishop Christopher Mchibi ng'omwami wa Ssaabasajja Kabaka mulamuli ekkanisa lya Kyaddondo Kago Salongo Matovu Magandaz yakulembeddemu abakiikiridde Obuganda. Watugane mu ngeri abiri mwemu nti omutima gwa Ssaabasajja gulimefenekyo ogusaidha kiyakala omutima gwetu ogedde ogukukwasa guwalula okukolebwa omulimu gumufulire ddala omusaayira bulijjo okuyamba abantu bwe bateeka mu ggwanga lino. Nga tebannasabira Ssaabasajja Kago asoose kusomba bubaka omutikiddwa katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga eri ekkanisa. Kago akunze abazadde n'enzikiriza ez'enjawulo okufaayo ku bavubuka kubanga ye Buganda y'enkya ate nga n'emiti emito gye giggumiza ekibira. Ensi yaffe ejja kusaanawo, abantu tujja kubeeramu naye ngaabeesa bakoze ki? Bako bawutemu. Kale neebaza kyaki nokubeera nti abaana abato abawakuka abato bangi kitegeeza nti abaana tugira mu bigere tufunira ki? Bangi. Omusumba Christopher Mchibi ku lw'ekkanisa yeebazizza Ssaabasajja Kabaka okulonda ekkanisa eno okulemberanga endala zonna mu nsonga za Buganda. Ono era atenderezza Kabaka olw'okwagala Katonda era n'okutwala okusaba ng'ekintu ekikulu mu bulamu bwe. Abadde musaali nnyo mu kussa ekitiibwa essaala naddala eziva mu Balokole ngafuata ntero. Twebaza nnyo Ssaabasajja Kabaka okussa ekitiibwa ekya Katonda. Ono era atenderezza obukulu bw'ebika mu Buganda kyagamba nti bikola ky'amaanyi kubanga ne Bayibuli ebyogera ku bika 12 byebiko la Isirayiri Yakobo era abaana be 12 byebiko 12 bya Isirayiri. So tuyinza kwogera ku Bwakabaka kati waliwo bika, so ebyo bitambulira ddala mpaka mu Bayibuli bwe twogera Yuda ne twogera Isirayiri twogera bika. Mu ngerema Balokole b'ekkanisa ya Bethel Healing Center ku Pride Theatre nga bakulembeddwa mpasa Irene Manjeri basabidde Ssaabasajja Kabaka olw'okutuuka ku matikkira ge ag'emyaka asatu. Kabaka tumussaamu ekitiibwa kubanga na wano we tuli ku ttaka lya Bulange. Okimanyi nti ettaka lino lya Kabaka lyonna. Wano we tuli wonna wano lya Bulange lya Buganda. Lubaga Road oyo atambula akomawo akwerawo ku lubiri. So tulina okuwa Kabaka mutebi ekitiibwa n'okussaamu n'abagereka n'agenda siribi ekitiibwa kikubireke nga nakiwulira ekyo. Father, in the name of Jesus, we pray for the King of Uganda. Pastor Irene Manji atendeza emirimu egikolebwa Obwakabaka era n'ategeeza nga ne Bayibuli Bakabaka bwe bawa enkizo mu bantu abalala abeetaaga okusabira. Twebaza Katonda nti kati ali bulungi asobola okubeera ku mikolo n'eyamanga omusumba owa Bethel Healing Center ne bannaffe. Tugenda kusigala nga tusabira Kabaka Mutebi, tugenda kusabira nga tusabira Queen Silvia Najjira, tusaba obulamu obungi, a long life. Oni atendereza mama Buganda n'abagereka Silvia Najjira bw'ayogeddeko ng'ayagala Katonda wamu n'okutambuza enjiri ng'ono asinziira mu nteekateeka ez'enjawulo ng'ekisaakaate ekibangudde abaana abawala kw'ossa n'ab'obulenzi. Nali mbaddeko mu America ngenda mu kibuga bakiyita Boston, Massachusetts, nasanga nga ekkanisa mwenalimwe nali mbuulira ekigambo kya Katonda nga n'abagereka Najjira Silvia yali yakavaayo nga yakakolayo olukuŋŋaana olwa ekisaakaate ekitegeeza nti n'abaana baffe abali mu nsi z'e Bulaaya abali mu America nga nabo beetaaga enkuza ennungi n'amagezi amalungi.